Kirabika nti struggle erabika tejja kuba nyangu kubanga abagirwanyisa beeyongedde okuba abangi sibenya bagirwanyisa oba bagiwako magezi. Omukulu Erias Lukwago ngono ali mu kibiina kya FDC yavaayo juzi n'asobola okuba n'awangula bannaffe bannuupa bwe yabawangulira mu kibiina ekya FDC ku bwa Roadmayor, yawangula omuntu gwe bali basimbyewo amanyikiddwa nga Nabila Nagayi Ssempala. Omukulu ono avuddeyo n'abaako ebigambo bye yayogedde ebitasanyusiza bannakibiina kya Nuupu ng'abagamba nti awadde Pulezidenti wa Nuupu amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu amagezi ebintu obukulembeze bw'ekibiina ekya Nuupu mbombo. Bobi Wine awesonyiwe asigale ku struggle y'okulibereeti nga bannayuganda obukulembeze bw'ekibiina kino akute. Lukwago ono ayogera ebigambo bino omusajja gw'ayagala okugyako entebe simanyi myaka emeka obukulembeze bwa Nuupu gye butwala nga gw'omukulembeze waakyo, naye ali mu kusaba entebe agamba Bobi Wine agite nga Bobi Wine obukulembeze bw'ekibiina kino yakajja butuwa etanabuwezaako yadde emyezi mukaaga, naye mu myezi etaano n'ekintu abakulu bano bali mu kusaba ssebo omukulu ono entebe ajyesonyiwe. Neneebuuza nteekateeka ki eyo Roadmayor kwe yasinzidde okugamba Bobi Wine entebe ajyesonyiwe mbu yafokasingi ku struggle obukulembeze bwa Nuupu abukwase omuntu omulala. Roadmayor ayogera bino y'omu ku balina obutakkaanya mu kibiina kya Democratic Party, oyo gw'olaba y'omu ku bewaggula ku kibiina ekyo ekyali kikulembera Norbert Mao, era obutakkaanya obwali wakati waabwe ne Norbert Mao kyamwaliza okuva mu kibiina kino n'addukira mu kibiina kya bannaffe aba FDC, era fulaga y'omuntu guno yagikwata ali mu kibiina kya bannaffe aba FDC. Osanga obutategeragana buno ebigambo bino byayogera olwaleero bimulaga nti tabadde in favor of supporting Bobi Wine Ssentamu kubanga ebbanga ono etumaze nga tutunuulira ebyobufuzi by'eggwanga. Bw'otunuulira abadde nga alidinga struggle emyaka abiri egiyise abadde Dr. Kizza Besigye, ebisanja byonna byakulembedde struggle n'okulwanyisa okwagala okukyusa gavumenti ya President Museveni, Besigye yabadde akulembera FDC. Siwulyanko statement ng'egamba nti Besigye stepping down tuleeteyo omukulembeze omulala akulembere struggle, sikiwulirangako. Okujjako 2016 lwe yava ku bukulembeze n'abukwasa omulala Mugisha Muntu, naye ate oluvannyuma n'asigala nga yakwatidde bannaffe aba Nuupu fulaga ey'okuvuganya ku bwapulezidenti bw'eggwanga. Ekibiina kino ekya Nuupu bangi balinza okuba nga bakikolokota, osanga n'obusungu obwa Roadmayor okwongera obutakkaanya ne bano bwava kukubeera nti yajjira ku kaadi ya FDC ate ne bamusimbako omuntu okuva mu kaadi ya Nuupu nga yali Nabila Nagayi Ssempala ajja amuvuganyiriza. Kino tekyamusanyusa yali n'akatono. Bangi ab'enjawulo bannabyabufuzi bandisuubidde nti bonna bandi badde bagatta amaanyi ne bagateeka emabega wa Bobi Wine Ssentamu Kyagulanyi wabula nga bagaanye. Bonna niko kubagobereza amaaso abadde so prominent nga bakolagana ne Besigye baagaana okukkaanya ekimu okuteeka amaanyi okugasa emabega wa Kyagulanyi. Besigye abadde w'amaanyi nnyo emyaka abiri egiyise wabula oluvannyuma akati kalina okukyuka kakwasibwe mwana mulenzi Kyagulanyi Ssentamu. Twasuubira nti bangi bajja kukyuka bagobere Kyagulanyi Ssentamu kubanga window of change yali emaze okubanga eddawuwe, naye ekintu kyewunyisa abantu ab'enjawulo oluvannyuma lwabwe mwita ba prominent oba ensi bye tunuulira nga basobola okuleeta enkyukakyuka okugaana okwegatta ku Kyagulanyi. Tunuulira amaaso amanene nnyo ag'enjawulo agasinga obunyiga gano omwegattako, abantu nga Dr. Kizza Besigye yagaana okwegatta ku Kyagulanyi yasigala a standing day ku maanyi g'ekibiina kye ekya FDC newankubadde amaanyi gakyo gaali gakendeera. Omukumana mulenzi omukulu oyo Erias Lukwago yali ali bannaffe aba DP olw'okuba nti amaanyi gonna gaali gazze ku side eya Nuupu, naye era twagenda okumaliza ng'omukulu yakkiriza nnyo Besigye era ebbanga ona baali mazenga batambula bonna era yamaliza yeegase ku FDC. Muhammad Nsereko y'omu ku abo abalina entalo n'obutakkaanya wakati waabwe ne Nuupu obuli omunda mu kasirise, era juzi yavaayo n'alabula ne gundi n'alabula ne Kyagulanyi Ssentamu ku bigenda mu maaso ebyokutobola ekkooti ssaako n'emboozi ezayitingananawo nti y'omu ku bafandinga omukulu yamanyikiddwa nga Stella Nyanzi. Kyogamba bw'otunuulira kati bannaffe aba kibiina kya Nuupu, Nuupu yali esuubirwa nti ayinza okusika amaanyi ag'enjawulo aga bapolitisyanizi ab'amaanyi, naye yalemwa okukikola. Era ogenda okutunuulira nga Nuupu yeezimbye yokka from scratch okujjako abatono nga bapeti n'amboozi balaba ntiwanyana basewungu n'abasigadde bakuba nti Kivumbi be batona basobola okuba nga bavaayo ne beegatta ku kibiina kino ekya Nuupu, wabula ng'abasigadde abasobodde okuba nga bazimba Nuupu ne bagyeeta okugifula ey'amaanyi tekubadde ku ba prominent leaders abo be mbadde mumanyi abo position, wabula abantu abavudde wansi bajje mu Simubiru Abubeka Kawalya be bavuddeyo basojoweresa ennyonyi bakazi Bashir Mbazira Bakamba Tisegirinya be bazibasituka abavubuka abato
nobala bangati bade tebaba denyo na impact mugwanga wabala currently basobudde okubanga bayimiriza ekibiina ekibiina kino je twogerako kyandisubidde okuba n'abantu bonna abakigoberera ngaba kubanga ebikubiremeseza opposition yokuba ko kyeyekolawo kwe kubira ndibade ebade divided emyaka jana jitumaze nga tutunuli opposition yenu nga egeza kubanga evuganya Mwami Yoweri Kaguta Museveni baba denga nga buli mwalowooza ye kingmaker buli mwalowooza asobola okufuuka omukulembeze ne balimu okumanya ani alina okulidinga struggle ani alina okukola ki wabula buli omu n'asigala nga ayagala abe nga yalidinga ekintu kya divide and rule mu opposition ekisobodde okuba nga kibalemesa okuba kwe batuuka bw'otunula emyaka gyonna gye babaddewo bonna bonabona abala bali mu kuvuganya gavumenti eno baagaana okwegatta ku Dr. Kizza Besigye bango nali yabeerawo era bamulaba nga wali w'amaanyi naye ng'olaba DP gy'eri UPC gy'eri n'abasigadde bonabona baagaana omwegattako Uganda twali mu okukwatagana awamu tufune opposition leader omu avuganye president w'eggwanga emyaka gyonna egyali twasubira okubanga Dr. Kizza Besigye w'amaanyi wabula n'omukago gwali gulina okugyawo wakati wa benooli omusajja yali avudde mu NRM ama Ababazi era baali magana baamaliriza omukago tebagutaddewo nga Amama Ababazi azenga president aze kuvuganya Dr. Kizza Besigye aze kuvuganya bwali bagenda okumezanga obuwagizi bwabwe babutemyetemyemu nga tebasobodde kusigukula musajja oli omu joint force yabalimu okufominga mu opposition ne ku mulundi guno twasuubira nti bonna bajja kulira yinga emabega wa Kyagulanyi Ssentamu tulabeke tufuna omuntu omu ajje mu kintu kyonavuganye wabula twagenda okumaliriza nga tulina bavuganya abali mu kkumi n'omu naye ng'ate ow'amaanyi waali kino no kyeyongera okubanga kyongedde okubanga kinafuya ebibiina ne opposition side mu Uganda nekiba nga kibafudde abanafu ennyennyennyo currently essaawa zino wansuubidde abantu nga away for this abantu nga omukulu ono Erias Lukwago okuvaayo munda nga ayimirire ne Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi yali kakati n'omuliro ogwakana amasannyalaze ne yagaana yagaana era yakkiriza mu nkola yabwe ya post government zaako ne FDC wabula ekikolagana ebibopa tebakiriimu era currently newankubadde NUP kyekibiina ekyokubeera ekyamaanyi opposition abaka bangi era kyekittamini nga buli kimu kusaidia opposition kati kyekirina okuva mu opposition leader naye abo abasajja ab'entomo bakyaganya okugiyungako wandisuubidde abantu nga Erias Lukwago wandisuubidde abantu nga ono Mugisha Muntu wandisuubidde abantu ab'enjawulo bangi nnyo abali ku saidi yao ab'amaanyi basobola okujja bagyegatteko naye bakyaganye olaba nga olimu ajja standing ya kupate n'ekyo kyakkiririzaamu Mugisha Muntu alina kyakkiririzaamu ekya alliance nakyo kyali kitontono omusajja alina amaanyi agasobola okujjako omukulembeze wabula bingi ebikyamubulako amaanyi g'abantu bobi wenyi yagalina amaanyi g'abaka abangi yagalina wabula amaanyi g'amagye n'ebisigadde bano abandi badaga mu providingira bakyaganye okuba nga bamwegattako kimu ku bikulaga nti Namujinga akyali mungi nnyo mu opposition era nga ebintu bya opposition eno okutwala obukulembeze bikyali biwanvu nnyo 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 okujja nga Kyagulanyi Ssentamu asaza amagezi agasingakawo naye bw'asigala ng'akyesigamye kuba no bannaffe baasuubira nti bali nabo mu kuvuganya gavumenti kiyinza obutasoboka emboozi yaw kunakunyuma emboozi ya bannaffe ba opposition teyinza kuggwa nze wasomano ngikomeza naawe.